Beera ng'ofaayo ku kigambo ky'ofulumya, ekigambo ky'ogamba munno, ekigambo ky'ogamba munno ekyo, because ekigambo ekiyitibwa love ekikyalemeddwa abantu okuwa definition. Abantu bonna bonna buli omu aleeta enzivuunulayo ey'enjawulo. Naye nsuubira nti nze ekigambo ekyo kya love, ekigambo eky'omukwano, friendship, kizimbibwa ebigambo ebingi nga birungi. Omuntu ayagala okuwangala ne munne, waliwo ebigambo bye tukozesa okusooka. Tulina ekigambo happy, ekigambo nice, ekigambo good, ekigambo hope, ekigambo fair, ekigambo compassionate, ekigambo you know close, ekigambo come near, ekigambo ebigambo byonna biraba nga byonna bye tulonda bwe tuba nga tuli mu mukwano. Biba bigambo nga bisengeka, nga bironde, nga bigambo birungi. Naye tosobola kugamba nti shut up. Go away, get out of here, don't give me what. Ebigambo ebyo bw'olabanga ebigambo ebikuvaamu bibimanya nti oli mu kukutula omutima ogw'omuntu oyo gw'owangaala naye, omuntu oyo gw'okolagana naye. Ebigambo by'omugamba birina okubanga birungi. Tulina ebigambo ebiwaana, ebigambo ebisiima. You know, someone comes in nga ali smart, mugambe nti ng'olabise bulungi, ng'onyiridde, akagatta ako nga kalungi, akakaya ako nga kalungi, akaviiri ako nga kalungi. Beera muntu asiima, awuliza abantu obulungi. Tulina ebigambo betuyita the magic words, abamu mubimanyi naye wakoma ddi obikozesa? For example, ekigambo please. Ekigambo please, timunange mbadde nsaba, may I? Bino nno babitukubiranga nno bitukubiranga tusoma. Naye olwaleero omuntu muyinza okuba mulimbo oba muyingira lift, no katukose lift kubanga katuli mu mulembe gwa lift, osanga omuntu ng'ayagala muli awo muyimiridde bantu babiri basatu, omusajja najja n'abayitako lift olweggulo n'abayita nako, tamanyi nti munnange omukyala yasooka mu lift. Ladies first, ekyo olina kukitegeera butegezi n'okimanya ate nekikunyumira. Tobuuza lwaki ladies first, kubanga ate bwona oyagala okumanya gye kiva, ate oyinza okutawaana nakyo. Naye bw'oleka abana abakuli mu maaso abaasoosewo ne bayingira, oba bwebaba bakyali mu mboozi nagamba nti excuse me, may I, please may I pass, may I get in, may I have a seat, may I have, you know. Omuntu n'obanga oyina enteekateeka gy'oteekateekamu abantu bano b'owangaala nabo, so si kukwakula bukwakuzi, so si kuyitawo obuyisi, so si kusindika busindisi. Omuntu n'obanga oyitawo obuyisi, omuntu n'obanga gw'okwata bukwasi, omuntu n'obanga gwe kugamba amaanyi g'oyagala okukozesa. Ebigambo, tulina ekigambo excuse me, tulina ekigambo please, tulina ekigambo sorry. Ebigambo byonna munnaye birungi. Abantu mwagala bikozesa, naddala abaami, akagambo sorry mbu akagambo sorry kaba kaluubirira, oba ebirala bye mwabiyigira wa? Akagambo please n'akagambo sorry, abaami temwagala kusaba bulungi aye temwagala kwetonda. Naye abaami abamasterinze obugambo buno, women are giving them their lives. Kugamba ng'abeera awo alowooza muntu we, amulowooleza, amwagala okukamala, tayagala na kulowooza bantu balala, simply because ya softeninga, yagonza embeera ebali wakati waabwe. Ne bakuwa emmere, ne bakuwa ekirabo, and you cannot say thank you. You cannot say thank you. Nga Allah subhanahu wa ta'ala yeye nyini amanyi bintu bino binyuma nnyo, nga yetubiziza ku nyini nsonga, because yatulaga, he gives us the guidelines. Allah subhanahu wa ta'ala yeye nyini atugamba nti munsabe